Yes, baganda bafe. Baganda bafe. Abatulaba ku Mako Media TV. Kansubirenti mwena mwole bulungi omukolo tuli mukolo ku Kwanjula. Tuli ku mukolo wa Kwanjula. Soko mbuli ya networka na la yenga mbibibi. Soko tubuli roba networka tujiri na bulungi. Tusoke tulabe chiche tugenda okukola. Soka. Aliko ogenda kusoko mbolile oba network nungi weneba si nungi tusoko Kwanjula mwana mune tuli watu seda wembolila network egenda tusombo wa muko netugenda chikumira network egenda tusombo wa muko netugenda chikumira Okay, thank you very much. Oyangambe network akiria yani. Mubiru, thank you very much. Omugole ndina yiye. Nze molina. So katumalilize. Tuli mukuteka. Wakatu ukate tuna ingira mchidala. Tugenda bawa kasavu kanyama. Bolika party kona tugenda kabawa. Bolika party omugole yanyumye nyonyonyo. Timu Kyagulanyi TV ogamba otya? Yes, mwebale nyo, mwebale ddala. Kizito Frederick, thank you very much. Tuli ku mukolo gwa Kwanjula. Hey, anange mugamba abamu baveeko ku mukolo. Abamu muveeko abatasobole ku containinga mbeera. Abatasobole ku containinga mbeera. Musobola okuvaako line nene nnyo ngenda kibalambuza Hon Nyeko Derrick ayanjula mwana munne Luth Wanekombo Kalule so mutagenge abantu wafe Saidi ya bachara yanyumye nnyo Saidi ya bachara yanyumye nnyo Mumbera yonayona Mama mubalaba Tuchari mkutegeka Tetuna ingire limba Ya tusungu wa muko Ya kuwata muko Neka tulabe Atulabe watubendo chukwa asaganya Netuwaka jetuli Sinu njinyo Netu sawa zina watuokere ya tuli Bombo Kalule Tuze okununo mchara Nyeko Derrick mukama mutyabali ku mapu mbere ya mapu kabwe jumbera okusobola okubatuusa ko buli kintu kyonna kyonna nga bwe kigenda Kuingira mchidala Atioro mtuwala mchidala saidi yeri Nene ange nanyumi orunyuma Sija kugamba Na ye Kukwale mpola mpola Kwenye game katono
we Omukole.